Izonto twali bagumunga batusibye kireka twasoka ne tukankananga batulaze mundu twasula yonga tetumanyi nti muli eno mulwana mwatakakane batuleka abantu muli n'amanyi biro mbiro nga tetumanyi nti nolwatutwalawa ne motoka zifubutuka ate nga zirimu emmundu bali bakambwe okufa obufi nga ffe n'atukankana mwatabukane batuleka wabula mwolaza amanyi miro mbiro nga tetumanyi nti no batutwalawa ne motoka ezifubutuka ate nga zirimu emmundu bali bakambwe okufa obufi nga ffe n'atukankana mwatabukane batuleka wabula mwalaza amanyi tuwaniriza mu kitambiro kya bizonto nate yeffe ebizonto byammwe birungi bye mwakamala okuyirawo omubiri buli omu mu ngeri ye tukwebaza tuli balungi tetulina tabu yadde n'akamu wabula kamera yaffe ebikofiira yunifoomu wamu n'akagomba bambi bakyabinoonyerezaako mbubiri n'empisa embi ffe tetulina tabu yonna katubawe waaka mukama yalimanya kyalituwa wabula tubeebaza kubanga mutuwagadde ne mutususuuta akenjawulo kati abafu n'abalamu nammwe abakyatambula naye nga mwafa sabazonto where are you tutwale maaso n'ekitambiro sabazonto we are okay nga bulijjo sabazonto abasangibwa ennansana ate nga bya mulembe awo tugamba be lubaga ayagala lubaga sawusi ayagala lubaga no ati mulubaga south tulina mukasaloziyas ati mulubaga north tulina kawali abbeka ati ebirango biwedde tubiwulidde sabazonto bizonto sabazonto lero tusazeewo twerangirire tuli bantu banene abasaana ekitiibwa presidential advisor abali wano olukunkumuli tewali yali ayogedde kyayogeddeko ne kikolebwa twayogera wano nga tulinga abasaaga kati kino kye twogera tewali ataakiraba bwemuba muwakana kati ani ayogerera amagye ate nga tuli sexual dormant yetukola bino abamu temabitegeera ababitegeera bakimanyi nti weetuli mubuuze ku jjajja nti wamma weetuli twakitegedde kati nti jjajja otulaba ate tukusuubiza tujja kukuwa waaka otuule mu seeti awusi nga bwe tukusesa owulidde jjajja amusuwa owulidde bizonto sabazonto kasukaali keeko uzooba tukongeremu awo uzooba tugongeremu kyekyo kasukaali keeko uzooba tukongeremu awo maanyi geego uzooba tugongeremu kyekyo abaana bammwe mulira abayize ebintu nti we baatukwatira ey'okusomesa abaana twali tusabye abazadde okusabira abakulembeze era mwebale nnyo abatayagala fiizi bwe tulaba yayize nti kasukaali mwakawulira uzooba tukongeremu awo maanyi geego uzooba tugongeremu kyekyo kasukaali keeko uzooba tukongeremu awo maanyi geego uzooba tugongeremu kyekyo sabazonto kati nno abaana mubagambe nti omukulembeze waabwe obulungi ennyo gwe twagala yakozeeyo ku nkyukakyuka akoleddwa mu magye waw era okukkakkana ng'omwogezi w'amagye kati tulina mukyala waw awo wagenze waaliwo pada nkunda waddawo kalemire kati wazzeewo byekwaso kasukaali keeko uzooba tukongeremu kyekyo maanyi geego uzooba tugongeremu kasukaali keeko uzooba tukongeremu kyekyo bizonto sabazonto tuyozaayoza brigade ya Richard Otto eyazze mu kifo kya brigade ya Siimwe ne Keith Katungi eyazze mu kifo ky'abayina omukisha bafande muyogeeyoge tuwagala nnyo mikwano tugenda mu bureeke koona sabazonto kasukaali keeko
watu kongerem Checho Amanyi keko Muzo watu kongerem Awo Kusukari keko Muzo watu kongerem Awo Bizonto Saba zonto Kulobu funda buobu de Katuba hiti na itile mba ofisa President mea wadaga for Mukama abatele mwobu wangu Major Jeno Samu Chiwanuka Ye Chief of Production and Welfare Ne Major Jeno Moses Diva Sentongo Ye Chief Mubende Rehabilitation Center Major Jeno Hudson Mukasa Ye Chief of Staff Reserve Forces Major General Francis Sokero Commander at National Defense College Banoba pia tuku Ne office zicha unya ababa demu Waliwona abala labanji Abafunye bifo Kadute vereza Ntina bobe njini veka anze Uwe nchuka chuka angazino Zilade zicha rudo kulabwa Kasukari keko Eee Uzo batu kongerem Awo Nani keko Eee Uzo batu kongerem Checho Abisoto vya mwe Eee Ziva mu government Elabu okebelewa No sangibwa ne covid Karantini tojiwona Atebo ojiva amu Badamu ne bakkebela Obato unawona Nodayo mu karantini Eto chitegeza Ntokulonda kusobola okutuuka Babamu kubesi mbyewo Muli mu karantini Atete wali kuwalira Kuba kino kyabulamu Ale mwekume nyo Mukume ne family Chija kutukola bubi Tutuko okulonda Gabobi wali okebeddwa Wanobulwadde babulabye Ogende mu karantini Lua COVID yobu COVID Mujukira bulungi Campaign za TV Katia yandi bade ku TV Ngokuba campaign Ngobere mu karantini Can you imagine Betubala bude Nemu manyoba muwakana Meka timuachira bie Ntio muntu asobola Okubera zonto Na yokele vintu Nebile ten chuka chuka Era kuetage example Namwe beba wade before Tugamba muavama je Mugenderi abo Aba yokele ne mukole buwako Mutuale chimweche kumi Atela mubamanyi Singate tuarife Singate tuarife Manya singate vari avu Abayo gere nsonga Bino vyandi badete vili uo Kale mubeba ze Bainza no kubaba zonto Ngerate bate gera Astaba alerese uo Enchuka chuke nene Kasukari keko Muzo batu kongerem Awo Mani keko Muzo batu kongerem Awo Kasukari keko Muzo batu kongerem Checho Chireka wa mwe Eee Uliram